Adigwiri pazo bobo ni yakubideko. Bobo ni yakubideko ade 10. Nengo bira ano novuma presidenti no imbe bimbe bivola presidenti nekati nzo mwagizwa mu 7 nzagenda okujja okulambula no kulaba kichi etagiso kuyambako tukuyambe. Nenga oli Bobi Wine muto wange yeta sobola na kuvuga agambave magere nga bomberi kumpi awajja kulabe. So kino kibere kya kuyiga elimu abavubuka abatomwena abefunyiridde okubanga muwagira abaana byabufuzi ababakozesa. It is the final channel B in the know. Amawulire agokya David Lewis Rubongoya. Naye bannaye ebintu bizibu osraka yandibadde yakolere Kampala bano naye omusangabu n'ogamba nti kyaa ebintu bizibu. Amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okukwata emikolo gyonna mbaga kwanjula kukyala biki bafidde photoshoot just eyo kube namba ya mukulu Franka ebeerako wansi ate mu byensoma ebya siniyafo byafulumye Mr. Kiwanuka njagala ombuulire ke Garden Grove College yakoze etya ka WhatsApp osobola okukanteerako naye nga gwe wenna ayagala S5 bwe banaaba baguddewo kuba ne minisita akyogeddeko olwaleero nti mulindeeko bwe banaaba baguddewo ojja genda osaba ekifo ku ke Garden Grove College Buddo somero ddungi kitegeera kale David Lewis Rubongoya oyo naaba sekuritale general w'ekibiina NUP bagamba y'omu ku 19 abali tipti ku bifo bya ambasada era amawulire gabadde gatambula nti Rubongoya yawedde dda naye Rubongoya avuddeyo n'agamba eyo just diversion sisobola kuba ambasada mu gavumenti ya President Museveni. Omwana Rubongoya alabye omukulu Rubongoya waki muyisa omwana neera muvubuka muto omukulu Rubongoya simanyi lwaki propaganda owokumulaganga moolo bamwagala nnyo emuyitirako nnyo ku social media olaba bagamba twabagamba Rubongoya gambye nedda eno diversion yennyini kubanga teri yanneebuuzizaako ate saagala kuba ambasada byebyo tunaabiwulira omuntu omulala list eno gweraze mbono naye ayinza okubanga abadde omukulu Nobert Mao onono ye President General wa DP Democratic Party. Democratic Party eyo eyinza okuba ye yazaala People Power kuba ye yaleeta akawera akamyufu akatogikwatako Bobi n'akwata. Baali balowoozezza nti Bobi agenda yingira DP naye omukulu ono n'alemera mu ntebe ate nga Bobi alina okwesimbawo mu ngeri yonna kati ate nga noono ayagala okwesimbawo ebyo bye byagaana Bobi okugenda mu DP n'atandika NUP People Power. Kati nno naye bagamba mbu yandibanga ku lisiti y'abambasada kwali nabako omukulu kyaligonza wano mulabako kibine unyukuta nabo butono nnyo naye kale ab'ensonga beebo bagamba lisiti mbukanironye lisiti eno ngabe Nairobi bagamba nti Nairobi and Brussels Ambassador Special Duties Office of the President Mr. David Lewis Rubongoya listi bweraga anyway eyo nga tuvuddeyo balamu akudalidde liri pazo nadani mukati nagamba liri pazo wali mu struggle naye omusajja gwe wayirawo omubiri Bobi Wine tasobola wadde okuwa olukumi oli eno ofa naye bwetunaava eggulu eno simanyi oba eggulu bali kulima tujja kuyitiraka awo tukuweeyo ku Katunda mwana gwe oddemukko ku magezi kubanga n'abavubuka abalala abeesibye ku Bobi Wine
ejo chijamba tukako mumbera we mumwetagira tabawo katambika badde katambula nnyo era abantu banyivu nnyo eri akatambi nze simanyi kyendi naye siri musanyu olw'ensonga eri paze guru yabadde agenze kukola ki eri pazo okugenda eggulu enjala okutuuka okumuluma n'alusa okumunyoola weezityo kuba eggulu si kumpi yabadde agenze kukola ki kati tunaba kugamba Bobi Wine kuvaayo kumuwa buyambi eggulu yabadde agenze kukola ki yabadde agenze kusaka kawogo ng'okasakawa mu gavumenti Bobi Wine yavayo na awandike ebbaluwa n'alaga nti omuyimbi yenna agende guru abange enkoko gye bamaanya ne bakuulako ebyoya ate ne bagiwa kasooli embeera eyo kitegeeza tagiwagira kati ayinza kuba omu ku abo abayinza okudduka amangu ennyo newandibadde ayagala okuyamba naye omuntu akuyambye ng'obadde ogenze kukola ki kumulyamu lukwe kukola ki ekyo kye nsoose okubuuza tiriri pazo kale wayiwawo omubiri mu struggle naye ekyawadde kikutwala eggulu kiki abannayuganda bali eno beerya nkuta ekirungi olwayo pulezidenti ayogera ayinza okulifutinga muko ku lockdown naye mu ngeri ennyangu mwabadde mugenze kulya ssente za muwi wa musolo ng'abalala be babadde ng'ababbalamu bano abakuwa advise be babadde oba be bakola kati simanyi liri pazo tukusaasira obulwadde kuba obulwadde bukwatira wonna wonna tukusaasira okubeera nga oli mu mbeera eyo naye abantu si basanyufu abantu si basanyufu okubeera ng'abayimbi mweyiwe eggulu essente ezandigemye abantu ezandikoze eki mumuzisaba muzirye ate nga balabanga mmwe abayimbi abaddewo okkona akasente nagamba sirina buzibu na ku muyimbi afuna ssente olw'okuba amaze emyaka ebiri nga takola naye ate era abagenda beebo batonotono nambe ye sigala efaanagana the association. Anyway, katonda yekka gwe tuba tukwasalira pazo baba mwana mulenzi bamusaze ebiso embeera kitegeeza si nnungi gy'alimu naye ati nebbalamu okunenya Bobi Wine nakyo si kituufu kuba Bobi Wine n'ekyo kyennyini liri pazo kye yali akola takiwagira wanaba waakumuyamba ajja muyamba mu ngeri ye nga takakiddwa kubanga kale katugambe yagende eggulu n'afuna akawumbike yandiwadde kaani era bannayuganda abalala bandisigadde bakaaba byabwe bino bye njogera si nti njagala nnyo byogera kuba si byangu abayimbi be nkolamu abayimbi be bange bammanyi naye ate kati kye nasalawo okukola nina okusaavinga sayidi zonna bwe mansazeewo okwogera nja kwogera ebikaawa n'ebiwooma ebikaawa n'ebiwooma byonna nja kuba mbyogera so katambika bbala mukaako akalakata Bobi Wine obutayamba liri pazo neebuuza liri pazo yali agenze mukulu kukola ki muto wange liri pazo tukusabira owone tuli eno ggulu naye we tunaba tuli ku lugendo lwaffe olutukomyawo e Kampala nze wamu ne munnange Kalidalu Bajo wamu ne mukulu Musinguzi ajaji w'abapromota ne mwami Ruba ne mwami Mutima tugenda kukyamaka awo ne mwami Keti tugenda kukyama ku ddwaliro lye Bombo tukukyalire tukuleetere emberenge oba ekinaabaawo kyonna nsaasira nnyo mu abavubuka abaagaana okumanya nti mulina kukolagana na gavumenti eriko ne musalawo ne mugenda ne muwagira ebibiina ebirala kati gwe liri pazo okumanya obadde buli kaseera owagiraani ng'owagira mwami Kyagulanyi nabagamba mwami Kyagulanyi ye pulezidenti anoonya kalulu kake n'emikwano gye kati gwe liri pazo Bobi Wine yakubiddeko wadde 10
Nengo vira wano novuma presidenti, no imbe vola presidenti. Nekati nzo mwagizo wa Museveni, nza gendo kujo kula ambula. No kulaba vichiche takiso kuyambako, tukuyambe. Nenga oli Bobi Wine, muto wange. Yeta sobala na kufuga, agamba vema gere nga bomberi kumpi awajia kulabi. So chino chibirecha kuhiga, elimu awavuka watomwena, abefunyiri de. Okuwanga mua gira, abanabi abufuza, abakozesa. Zena bagamba, nzo mtu watage na kumusiko, simu wagira. Chimpagiza President Museveni era bano banasikwe bana umula zeni na muozi wange neba jua ino uwe vudomwa ino uwe kama makumi anyway mumbera yemu waliwo mchala azali de kukubo avidi yako kala go mchala oya azali de kukubo ha baba mchala azali de kukubo yone embere banzibu bami mchala atwalai kade omanyo mugalo gono leta sola kutambola kutuka bichi bichi na ye azalide kukubo wadde ambulance tukalabye nenga wali wataba veguru okufuna obuumbi bwaba na Uganda bote bakuta balia buli wiki balia abe bateseze gwanga abe bamanya bizibu ebero megwanga abe manyana byo kufuge gwanga ye bamanyana bana olumo gina no gamba bistori bino bambire kebya evye guru nyinga atoyo no byogera ka abantu bamanyenti wali wabali ya sente zaabwe gwe buli wobereyo nga weri enkuta government tekugemye manya sente za abaziride beba no babalamu bibali ya sente za bana Uganda bebo kaba na Uganda bebo kaba lya anyway ofisi ya guru kyenji saba kiri kimu titimu eno ya Olympics Nchimanyi baju wa kasete nge genda baju wa masara. Na yesi mewe mungeri enja ulo kusingo kusima bano wa promoter na wa hii. Boba kwa atafulaga ya guanga. Halilele Bulo Gaza Association. Anyway. Maluwe ya wadambuza. Na hira ali. Ya wadawa andika alumbani. Ya na hira ali. Njabiba nyonyole encha. Na mazoku vite gero bulunji. Nyinga akali mungu. Tinaira ali. Agudo olutalo ku Spice Diana olw'okubanga success ya Spice Diana eri waggulu Spice bina byagala ebyentalo bino mukyala mukakamu naye baba abeera n'entalo mu buli mbeera juyuza olutalo lule ne shiba lubadde lwakakakana kati lwaki oba Naira Ali ata situdde anyway it is the final channel binde no nyongera okujjukiza nti amawega nokakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okuba ebifaananyi ebyomulembe wamu neke Garden Grove College Buddo, esomero ya secondary, ebigezo bya senior 4 byafulumye. So go we na, owa senior 1 ayagalo joininga, nilowozeeko. Owa senior 5 ayagalo joininga, nilowozeeko. So me bayita ke Garden Grove College Buddo. This is the final channel binde, no? I'm out.